Onalaba opoluson lutamaguzi semakula avudeo na tabukira amatasi mpuga nsamba na mulangira obuferi kushino ekiteeka teeka matasi mpuga nsamba kyeyalangiridde kyaleeta mu kukyusakyusa mu constitution ona mulangidde nti Gabulogozi ka Museveni kali mukozesa okulondera mutabani we mu parliament ng'awoza mu constitutional reform mbu okukyusakyusa mu byennonda y'akalulu ye mwe yeerimbise muno okujja amagye mu kulonda asimanyi okumalawo ekibba kalulu naye nga munda muli mwekwesemu nti pulezidenti alina kulondebwa mu parliament abaka ba parliament balina okulonda president Alutamaguzi Paulson Ssemakula ajjeyo bwino nti ono gwe bayiseemu okulwana president Kyagulanyi era n'okulanga bannayuganda balemererwa okulonda abakulembeze be omukulembeze w'eggwanga gwe beetaaga kubanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni atidde pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'olwekyo atayagala kuddayo eri mu kalulu mu firudi eri mu mifulejje ayagala balonda abaka ba paalamenti then bajje mu paalamenti yeelangirire oba alangirire mutabani we nti nno gwe balonze katumufune Alutamaguzi Ssemakula ne bwino gw'alina ku matasi mpuuka libadde si complaining but obubaka bwa paalamenti bulinga avandirwa obubaka bwa paalamenti bulinga avandirwa tutunulidde kifo ky'obwa pulezidenti era ensonga lwaki ffe ennaku ezo twalina foramu yaffe omusajja n'atukyaza n'atubuulira nti ffe mutulaba tuli bawagizi ba Museveni ne tumubuuza mumuwagira mutya n'agamba nti aa bwe muba mwagala okumanya nti Museveni alina abawagizi be mujje mubenga mutuwangula mujja kutulaba ne tumugamba nti kakati katugende mu kalulu zaabika emipiira n'olwekyo ssebo reform zizeetaagibwa naye buno obukundi kundi buno bwe nalabye butandiso zisaba bino ebwa musajjawo gw'oyita simanyi komisona nze mmanyi ngona lebo MP w'ekibiina kye kya Mwizi Drawinga oyo bw'aba yazikulembedde tojja kundabayo nja kuyimirira ku sayidi eri endala egamba tulindeko tulindeko kino kikugamba misana kuba tolina gy'ojja kukijja nze omu ajja okubeera ebbali tugae nti bano bwe bazikulembedde bano tulindeko kubanga wano waliwo bannansi abatasobola kwawula kayuba mukukulu na juba nga bwalaba kayuba mukukulu amuyita juba ffe tuidentifyinga tubeera mu kyalo noyeidentifyinga nti eno kayuba mukukulu eno juba osobola identifyinga mukukaaba bw'oba tozaidentifyinze kayuba mukukulu ne juba mukukaaba osobola oziraba karakita zaayo ndi kayuba mukukulu tebuuka kugenda waggulu nnyo ng'ejjuba ejjuba libuuka ne ligenda waggulu kakati gwe tukugambye yes twagala reforms nnyee n'abazikulembera tulina obba kuba mu tooki kubanga guno omulembe kiwuliriza kusebo mumaliriza libadde si complaining but obubaka bwa paalamenti bulinga avandirwa obubaka bwa paalamenti bulinga avandirwa tutunulidde kifo ky'obwa pulezidenti era ensonga lwaki ffe ennaku ezo twalina foramu yaffe omusajja n'atukyaza n'atubuulira nti ffe mutulaba tuli bawagizi ba Museveni ne tumubuuza mumuwagira mutya n'agamba nti aa bwe muba mwagala okumanya nti Museveni alina abawagizi be mujje mubenga mutuwangula mujja kutulaba ne tumugamba nti kakati katugende mu kalulu zaabika emipiira n'olwekyo ssebo reform zizeetaagibwa naye buno obukundi kundi buno bwe nalabye butandiso zisaba bino ebwa musajjawo gw'oyita simanyi komisona nze mmanyi ngona lebo MP w'ekibiina kye kya Mwizi Drawinga oyo bw'aba yazikulembedde tojja kundabayo nja kuyimirira ku sayidi eri endala egamba tulindeko tulindeko kino kikugamba misana kuba tolina gy'ojja kukijja nze omu ajja okubeera ebbali tugae nti bano bwe bazikulembedde bano tulindeko kubanga wano waliwo bannansi abatasobola kwawula kayuba mukukulu na juba nga bwalaba kayuba mukukulu amuyita juba ffe tuidentifyinga tubeera mu kyalo noyeidentifyinga nti eno kayuba mukukulu eno juba osobola oziidentifyinga mukukaaba bw'oba tozaidentifyinze kayuba mukukulu ne juba mukukaaba osobola oziraba karakita zaayo ndi kayuba mukukulu tebuuka kugenda waggulu nnyo ng'ejjuba ejjuba libuuka ne ligenda waggulu kakati gwe tukugambye yes twagala reforms nnyee n'abazikulembera tulina obba kuba mu tooki kubanga guno libadde si complaining but obubaka bwa paalamenti bulinga avandirwa obubaka bwa paalamenti bulinga avandirwa tutunulidde kifo ky'obwa pulezidenti era ensonga lwaki ffe ennaku ezo twalina foramu yaffe omusajja n'atukyaza n'atubuulira nti ffe mutulaba tuli bawagizi ba Museveni ne tumubuuza mumuwagira mutya n'agamba nti aa bwe muba mwagala okumanya nti Museveni alina abawagizi be mujje mubenga mutuwangula mujja kutulaba ne tumugamba nti kakati katugende mu kalulu zaabika emipiira n'olwekyo ssebo
reforms zizetaagibwa nebuno obukundi kundi buno bwe nalabye butandiso zisababi nebwa musajja ogwoita semayi commissioner nze manyingo na lebo MP wekibina kikya mwizi drawinga oyo bwaba yazikulembedde tojja kunda bayo njja kuyimirira ku side yeri endale egamba tulindeko tulindeko tino kikugamba misana kubato linajo jako kijja nzo mwajjo kubere bali tugaye ndi bano bazikulembedde bano tulindeko kubanga wano waliwo bannansi abatasobola kwawula kayuba mukukulu na juba nga bwalaba kayuba mukukulu amuyita juba fetu identifying atubeera mu kyalo no identifying anti eno kayuba mukukulu eno juba osobola identifying mukukaba boba toza identifying ze kayuba mukukulu ne juba mukukaba osobola zira ba character zayo ndi kayuba mukukulu tebuka kugenda waguru nyonge juba ejuba libuka nerigenda waguru kakati gwe tukugambye yes twagala reforms nyene abazi kulembera tulino ba kuba mutochi kubanga guno libade si complaining but obubaka bwa parliament bulinga avandirwa obubaka bwa parliament bulinga avandirwa tutunulide kifo kyo bwa president ensonga lwaki fena kwezo twalina forum ya fomu sajja na tukyaza na tubuli anti fe mutu aba tuli bagizi ba Museveni ne tumubuza mumuwagira mutya na gamba nti aa bwe mba mwagala okumenti Museveni alina aba wagizi be mujye mubenga mutu wangula mujja kutula ne nuga nti eh kakati katugende mu kalulu za bike mipira nolwekyo sebo reforms zizetaagibwa ne buno obukundi kundi buno bwe nalabye butandiso zisababi ne bwa musajja ogwoita semayi commissioner nze manyingo na lebo MP wekibina kikya mwizi drawinga oyo bwaba yazikulembedde tojja kunda bayo njja kuyimirira ku side yeri endale egamba tulindeko tulindeko tino kikugamba misana kubato linajo jako kijja nzo mwajjo kubere bali tugaye ndi bano bazikulembedde bano tulindeko kubanga wano waliwo bannansi abatasobola kwawula kayuba mukukulu na juba nga bwalaba kayuba mukukulu amuyita juba fetu identifying atubeera mu kyalo no identifying anti eno kayuba mukukulu eno juba osobola fainga mukukaba boba toza identifying ze kayuba mukukuru nejuba mukukaba osobolo zira ba character zayo ndi kayuba mukukuru tebuka kugenda waguru nyonge juba ejuba libuka nerigenda waguru kakati gwe tukugambye yes twagala reforms nyene abazi kulembera tulino ba kuba mutochi kubanga guno libade si complaining but obubaka bwa parliament bulinga avandirwa obubaka bwa parliament bulinga avandirwa tutunulide kifo kyo bwa president ensonga lwaki fena kwezo twalina forum ya fomu sajja na tukyaza na tubuli anti fe mutu aba tuli bagizi ba Museveni ne tumubuza mumuwagira mutya na gamba nti aa bwe mba mwagala okumenti Museveni alina aba wagizi be mujye mubenga mutu wangula mujja kutula ne nuga nti eh kakati katugende mu kalulu za bike mipira nolwekyo sebo reforms zizetaagibwa ne buno obukundi kundi buno bwe nalabye butandiso zisababi ne bwa musajja ogwoita semayi commissioner nze manyingo na lebo MP wekibina kikya mwizi drawinga oyo bwaba yazikulembedde tojja kunda bayo njja kuyimirira ku side yeri endale egamba tulindeko tulindeko tino kikugamba misana kubato linajo jako kijja nzo mwajjo kubere bali tugaye ndi bano bazikulembedde bano tulindeko kubanga wano waliwo bannansi abatasobola kwawula kayuba mukukulu na juba nga bwalaba kayuba mukukulu amuyita juba fetu identifying atubeera mu kyalo no identifying anti eno kayuba mukukulu eno juba osobola identifying mukukaba boba toza identifying ze kayuba mukukulu ne juba mukukaba osobola zira ba character zayo ndi kayuba mukukulu tebuka kugenda waguru nyonge juba ejuba libuka nerigenda waguru kakati gwe tukugambye yes twagala reforms nyene abazi kulembera tulino ba kuba mutochi kubanga guno libade si complaining but obubaka bwa parliament bulinga avandirwa obubaka bwa parliament bulinga avandirwa tutunulide kifo kyo bwa president ensonga lwaki fena kwezo twalina forum ya fomu sajja na tukyaza na tubuli anti fe mutu aba tuli bagizi ba Museveni ne tumubuza mumuwagira mutya na gamba nti aa bwe mba mwagala okumenti Museveni alina aba wagizi be mujye mubenga mutu wangula mujja kutula ne nuga nti eh kakati katugende mu kalulu za bike mipira nolwekyo sebo reforms zizetaagibwa ne buno obukundi kundi buno bwe nalabye butandiso zisababi ne bwa musajja ogwoita semayi commissioner nze manyingo na lebo MP wekibina kikya mwizi drawinga oyo bwaba yazikulembedde tojja kunda bayo njja kuyimirira ku side yeri endale egamba tulindeko tulindeko tino kikugamba misana kubato linajo jako kijja nzo mwajjo kubere bali tugaye
nti bano ebazi kulembedde bano tulindeko kubanga wano waliwo bannansi abatasobola kwawula kayuba mukukulu na juba nga bwalaba kayuba mukukulu amuyita juba fe tu identifying nga tubeera mu kyalo nyoye identifying nti eno kayuba mukukulu eno juba osobola identifying mukukaba bwoba toza identifying nze kayuba mukukulu ne juba mukukaba osobola ziraba karakita zaayo ndi kayuba mukukulu tebuuka kugenda waggulu nyonge juba ejuba libuuka nerigenda waggulu kakati gwe tukugambye yes twagala reforms nyene abazi kulembera tulino bba kuba mutochi kubanga guno Lutamaguzi Paulson Semakula omuulira bulungi engeri gy'awamu obubaka nga ayanukula omukulu Mathias Mpuuga Nsamba yagambye nti twetaaga electoral reforms oba enkyukakyuka mu mateeka g'ebyokulonda mweyagambidde mbu amagye gakola ki mu byakulonda erate abantu basasula ssente nnyingi okwesimbawa ate okodi y'emu nakulira akyuka ebyokulonda bwe yadde akola press conference naye gye yakubye ng'agamba badde bakolayo enkyukakyuka mu mateeka ag'ebyokulonda Mathias Mpuuga Nsamba naja nakitwanjulira bwe baba n'agamba kyayagala kyalwanako atujje ku nguzi eri mu paalamenti bamala tujja ku nguzi fena tuteeke mu system ya electoral reforms close mbu alwanirira kutereeza kalulu ka ggwanga Uganda so ali mu kukabbika ali mu kwa safe landing mutabani wa Museveni mujenga mulowooza nno mulwanirira kutereeza byakulonda so mulwanirira kuteekawo safe landing ku mutabani wa Museveni bongereyo mmonakeruulu yaabwe nga bayise mu mukulu Mathias Mpuuga Nsamba ono gwayise kayiba mukukulu bino nti yasooka n'abeerako nga kya lead of opposition ng'alina ekibiina kyavaamu nga takyebuzizza ku kantu n'aka netwaniwe tukola electoral reforms biki bye tuba tutunuulira biki bye tuba tubaga teyayebuuza ku kibiina kye wabula yayita buyisi pulezidenti emunyonyo Kizza Besigye emunyonyo n'abakulembeze emunyonyo n'abanjulira mu electoral reforms ko Kyagulanyi nti bye wakoze situn tetubimanyi wabijewa tetunabikutumako kati gwe byogenda okuyagala okureforminga anabikuwadde kyoga gwolowoleza ekibiina gwe mukulembeze mu kibiina yasalirawo ekibiina kya National Platform oba Bannayuganda nti gwe wabaze ebintu byonna ogaako obireete amugamba nedda situ kirimu genda maaso na kintu kyo kyamwokya n'akita ate akikomezaawo olwaleero kubanga eddiiru ezimu ku ddiiru ezamuba ku bidi okuva ku bitaano kati agenda jail true characters ze ayagala okukitomeza ali mu kibiina ne bamugoba kati agezaawo okukijja kubanga bamwomima n'ogutuukiriza kati agezaawo okukijjayo akituukiriza ekyo ekyamusabibwa oba ekyamusasuzza bwa okukola okulanga wasafe running aba president wa Uganda abeere ng'alonda ababaka ba paalamenti bagomwana mu kito kyalina buyinza bulonda president mbonda ababaka ba paalamenti bo ne balonda president awo Kyagulanyi ekizo n'abagivuddemu obo ndaba so tuli bagezi Tamaguzi kyamugambye buno obukayi bwa mukukulu baabuleese abutubba amagezi situjja kukkiriza mbagala nnyo mwenna abaliko mwe bali kubaako dunda Uganda mukazi tafata 12 nsaba akuume tujja kuba tuddamu anange mweraba.